Otto no video director. Yes, sir. Omukuru agamba video si ya gospel. Do you agree with him? I don't. Why? Nsongeriem. Yakola video ya sinzira kushawandiki wechiri munjiri ya po. Po agamba. Bwenagende eriba na gwanga ne isanga bo. Bwenagende eri abanyibo mwenge ne isanga bo. So, Pastor Bugembe alabi kechawandiki wechi ya imbako. No mukozi wa video yali ageza ko kuvunula ebya. Naye nawo nawandiki nakole echo. Kubanga tukuza mwe banagwanga kati tujja mu banagwanga abatamanyi Yesu. Abageza namwe mwina kweyambula. No abambala obukete. Ne mugana namwe mwina kweyambula. Anti tujize je muli kati so kubajja mu chemuli kuba Bible yegamba mujenga bwe muli. No, this is business, my friend. This is not the so, you know, that's my opinion. That's my opinion. Pastor Bugembe wandikira nyo script za video ze. So changu nyo kubanga bila zawandi. Ayo baba mbono wa nyo mbende. Pasa yendo kwa tuwa zaza. Awe chiva. Mungiri ya Paulo nchi bemuge ngeri. Bemuge ngeri ya lensi na mwe se ya lensi. Chiri kwa chiti. Buat yo Exodus weya jaya ya maliriza nye diyo. Ya maliriza. Agobiyo mkazi. Agobiyo mkazi. Na ato mdane nyumba. Ola noyo. Mpuliriza. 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 Omusumba ayamba de. Esuti eva wano. Neko men. Asobola okubuulira omuntu ayambadde damage enjiri n'agitegeera. Tasobola. Wabula omusumba ayambadde damage okujja na ngamba mwana chali wangu olaba. Yesu asinga. Mwana Yesu akabi mwana. Katizebana pikinze da kuwa tuogero limi merumu. Bible ya nini joyo gerako, yerimwe chigambe chigandu. Tulibaraba. Kupikola wabi ya abwe. Omuyimbi ya bikola wabi ya chi.